ebbanga lyange lyonna emyaka gyange gyonna egisinze bwenayingira mu education sector nategeera nnyo nti eggwanga okukula okutuuka mu middle status income eggwanga liteekwa okubaamu nze ngamba nnyo abazadde nti sigwe Katonda omuzadde gwe wanzaala n'onteeka mu bulamu bw'ensi naye wali tomanyi nti ojjaga kunzaala singa mba byalumirako nti aa tunoonye omulimu ate kyandibadde kirala naye kati n'ebitongole ebinneegayiro genda obikolera sisobola bikolera because amokewe yayam ndabanga valiyo genyongera ku ggwanga nnene nnyo nze ngamba nnyo nti omwana asomye wano kkoosa asinga n'asoma yunivasite kubanga byayitamu wano bizibu nnyo okusinga omwana ali ku yunivasite njagala abazadde bakitwale ngaensonga nti omwana yenna babanga akoze ekintu ekirungi agala n'okusaba eggwanga mutegeere kye bayita skills development eggwanga okutuuka ku levu gye lirina otuukako.